bulungi wano ku Razaka New Tyres Uganda Limited nga tusangibwa Mukono ku mafuta ga Harriet petrol station nga tutunda emipiira gy'emmotoka buli size mu bika ebyenjawulo nga tutunda ne batteries ez'emmotoka era buli size mu bika ebyenjawulo. Tutunda emu ku emu awamu n'okusuubuza. Bayagala ennyingi tusobola okusuubuza ku bbeeyi ensaamusaamu. Atwetaaze tusobola tusanga ku 0702 558 1159 oba ku MTN 0781 916 24. Emipiira gye tutunda buli ku bika bya njawulo. Tulina egiva China n'egya India. Mu mipiira egimu gye tutunda tulinamu Linglong, tulinamu iLink, tulinamu Capseng, tulinamu emipiira egya JK, tulina emipiira miyitirivu era buli size na buli mupiira ogenda ku mmotoka yonna. Batteries ez'enjawulo nazo tuziyina gamba nga Buffalo, tulina batteries za Pride Excite, tulina batteries za UBL n'endala zonna era ku bbeeyi ensaamusaamu. Era nabwo tukola ki? Tukuguza. Ne bw'oba oyagadde ebiri tukuguza. Mpozi n'ekirala nti bw'ayagadde okuguza n'emmotoka yo ovaawo maze okwambala. Emmotoka tuzambaliza ddala. Tulinawo services endala nga wheel alignment, wheel balancing, tulina tire changing, byonna tubikolera wano. Ogenda okujja ovaawo lumu. Ne delivery nazo tukola ki? Tuzikola. Oyinza okuba akasimu n'okola ki? N'ogamba neetaagayo omupiira bwe guti ne bwe guti. Gwe n'okola order ne tukutuusaako ky'oba oyagadde. Ku Monday paka ku Sunday okuviira ddala ssaawa ebu paka ssaawa 3 ez'ekiro baba waggule. Kalolwekyo abantu b'e Mukono mwenna, ab'e Nasuuti Kayunga Road, ab'e Nabuti, ab'e Seeta, ab'e Wantoni, Jinja Road mwenna tubayita. Ava e Kampala w'otuuka ku paaka weeyongerako katono mu maaso nga wakayita ku Kyessaza ojja tusanga wali amafuta ga Harriet petrol station. Ate oba ova lw'Ejjinja olutuuka e Wantoni weeyongerako katono mu maaso ku mukono gwo ogwa ddyo awali amafuta ga Harriet petrol station we tusangibwa. Ebisale bya nseko buseko kubanga agenza okugula omupiira e Kampala ate ye ateekamu nnyo okusinga oyo akoze eki aguze wano, kuba bbeeyi ate gy'agenza okugulirako eri ate yaffe ya wansi nnyo na wano. Mukemare.
ya Rodex, mpira ya Kapuseni, mpira mligido, Samba Azaro, Kapuseni, mpira ya Cheke, abamutegeera, mpira gwa ddala, mpira mu Kapuseni, oya Samba 15, Kapuseni Cheke, mpira gwa Cheke mulungi, zino, Royal Exide, Buffalo, Golden Star, down a UBL. So they have to pay is about seco. Or the size, but that is the area. Then if you be a Villa, you never get Villa, which will be Villa, some Kuminania, you know, without ID. Villa get taxi, and then you know that Mugaga, that is Tado, you know, namna nyingine jambo hili ile na kitu kingine hapo ni size na NHK shidara bila fly bila jeke bila jakarati abakuza kuso abakuza sino drama wenda njambereka mukola ki abakulira ebipira mweki nabwera ku bbeeyi buseko lunaana 25 Kapuseni naye mwali birairi 1957 11 Irongo naye mwali Rabu4 mwali Kapuseni bira jajjeke nga era bagambye gino gyala gitegeera naye yakuteesa ngera bakugiraba bira gya Rodex nagyo bwegiri ati gwe buli kika kyoyagala beera ng'okisanga wano ku Razak Retailers Uganda Limited. Ebipira bya nagyo bwegiri nagambye buli size ate ku bbeeyi yakuteesa leka kugamba nti ate bajja kunseera ate kati bwali emukono amagezi g'enkuwa okusinga ogenda mu kibuga oteekemu transport baze wano ate gwakola ki gwasiina ono Kapuseni ono Rodex kira kijajaga Kapuseni obeera libudo n'olwekyo kikyo banamukono muneekwasa ki wabaleetedde gyabadakimanga ekambala waawa bwali emukono Jinja Road okuviira ddala ebugazi jangu leka genda paka ate mu Kampala kuteekamu transport wo wabula tusange emikono mu mafuta ga Hareji buli mupiira buli kika ojja kuba okisanga ebabulako naye guno gwaki guno ogwo gwakyo asabraka naye ayinza okulaba buli kika kya mmotoka gy'omanyi wano mu nsi emipiira gyayo girina oba trailer oba bayika oba Range Rover emipiira gyonna tukola ki tubeera nagyo n'olwekyo tunoonyeeko Razak Retailers Uganda Limited emukono mafuta ga Hareji petrol station mpozi yebweyogerere
naye wera musobola otusanga opposite Mamerito waggulu awo ng'ovudde ku b'embaawo. Ate ab'ebbanda musobola otusanga opposite Shero KFC. Then ab'Entinda mutusange emabega wa Hardware World. Ab'Entebbe mutusange kubayita ababiri ku bitaala. Kati you see what do you want to say?